Olutimbi lwa waka mukwano gwange lwocha kiriza okubanga bwoti otambula nalwo. Nkusiima nnyo olw'okuba nti mukwano gwange ekikwatagana ne KSO okitwala nga nsonga nkulu. Kadde nno kakyali ka waka, akadde kakyali ka waka, so nga tukyatambulira ddala okwongera okutunuulira ensonga mu bunovu bwazo nga bwe weetaaga okuba nti ozimanya. Nkuzzaako ku lukalu olwa Bulaaya ebintu gye byongera okubanga mukwano gwange buli kadde bikyuka nnyo. Eggwanga lya Poland, eggwanga lya Ukraine, mukago gwa European Union gona ataka tibugenzo kutuka kaongeza ko lunako olwokuna. Omukago gwa European Union njala nkutegeeze nti gubadde gukanula maaso nga guli awo gutunula kikwe akiwekete. Tebamanyi kiki ddako kubanga omusajja ow'eggwanga lya Ukraine yatutte omusango awaabira amawanga agaakugidde emmere okubanga bweti etundibwa mu nsi zaabwe. Aba European Union kitegeeza balina okubanga bavunaana bammembazi baabwe abo abatuuse okubanga bakugira emmere ya Ukraine. Wabula kitegeeza European Union kati egenda kuwuliriza omusango ng'atali mmemba wa mukago awaabira bammemba b'omukago. Era kati jjukira baali ba European Union bennyini abaatuuka okubanga bajjako ekikookolo ekyali kiteekeddwa ku mmere y'eggwanga lya Ukraine. Anti twagamba kankujjukize olyoke otegeere katemba kati ali mu Bulaaya nti omwaka ogwayita ng'olutalo lutandise munnange ebitundu bino eby'enjawulo abasajja baatuuka okubanga babisalako. Kati mu kubisalako olw'okuba nti Ukraine yali tekyasobola kubanga etambuza emmere yaayo bulungi ddala nga bwe kyabanga, baasalawo bagiggyeko emisolo gyonna ne bagamba kayitambuza emmere nga tekugiddwa, ogiyise mu mawanga otunde wonna w'oyagadde. Emmere eyo w'etandika okutundibwa mu mawanga ga Bulaaya, abalimi mu nsi ezo gye yatuuka nga beekalakaasa nga bagamba nti ffe mwagala tulyewa, lwaki mufuladinga mu maketi yaffe mawanga nga Poland n'emmere eva e Ukraine nga ffe tetukyatunda yaffe? Kube yaffe bakubuseere eya Zelensky teriiko misolo ya layisi azaha maneja. Kakati baateeka omukono ku ndagaano omwaka ogwayise mu mwezi ogw'omwenda. Endagaano eyo ne bagamba kale ku lw'okwagala okubanga tuwa ekitiibwa abalimi mu nsi za Bulaaya tutadde ekikookolo ku mmere ya Ukraine. Kakati nno baakikola nga kya mwaka gumu. Bwe gwatuuse omwezi ogw'omwenda guno gwennyini bannaffe aba European Union ne bajjako ekikookolo ekyo. Mu bufunze olw'emmere ya Ukraine yeetaageddemu okubanga ebuna akatale konna aka Bulaaya. Wabula European Union w'emala okubanga bw'etyo ekakasizza ekyo, gana amawanga gagasinga okukosebwa ne gagamba nti yadde European Union bwega ambye ffe tetugenda kubikkiriza emmere ya Ukraine tegenda kujja katale kaffe wano tugiganye. Kaakati Zelensky n'agamba kambatwale mu kkooti era ne bagenda ssebo mu World Trade Organization ne bateekayo ensonga. Kati obuzibu bwe buliwo obuzze olunaku olwaleero. Mukwano gwange gwatugoberera, Ukraine si mmemba wa European Union. Kyokka ate ba members ba European Union be bamu ku basajja abatijja n'okuyamba Ukraine mu mbeera yonna. Kati kino ekyokulaba nti Ukraine etambuza emmere yaayo baalabye nga bali concerned balina okugita emmere. Oli Zelensky waffe Ukraine kati yaffe muleke emmere etambule. Kati atali mmemba wa European Union n'awaabira ba members ba European Union ate nga abawaabira mu European Union. Kaakati ekiriwo kye ekiruwa, tulinda okulaba European Union egenda ku backinga ba members baayo against Ukraine oba egenda ku backinga Ukraine against their members. Awo nno ewali akatogo. Ukraine bw'emala okubanga etaddeyo omusango against amawanga okuli Poland, Hungary, Slovakia olw'okusigala nga batadde ekikokolo ku mmere yaayo, kati abasajja they are considering whether to defend Poland, Hungary and Slovakia against a grievance filed by Ukraine oba atubeere nga tudifendi engono. Kakati obuzibu bukyali mukwano gwange gwatugoberera. Jukira nakubulidde nga bannaffe aba European Union bwe baatuuka okubanga lwakiri bakkiriza ne bagamba nti emmere eddemu etundibwe. Kati owa Hungary, owa Poland, owa Slovakia kuba luli envumbo yali eteekeddwako mukago ogwa European Union gwe gwali gutadde envumbo ku mmere ya Ukraine. Kati we gwaggyeeko envumbo gana amawanga gonga goli nnakimu ne bagamba ffe tuteekeko ezaffe Poland, Hungary n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Slovakia abo ne ba impose nga
under their own prohibition is kugwanga area Ukraine. Katinga chitegeza bana basatu chebakoze going against EU policy of acting in unison on trade matters. Ntibo tubanga tukirizganyiza fenna ku nsonge kwatagana n'ebyobusubuzi ku nsonge kwatagana n'obugulanyi please ba members wonna kastaba malo kubanga bakiriza nawo omulala chikakata ko kubanga okikiriza kachovola bantu Zelensky owa Ukraine aluwoza aine nsongeze simba za sobolo kubanga yesigama konyo okwongera kubanga akaliga basajja bano abantu so kusibira ekikokoro emmere ye amawanga ganasa tu gavudde ne gagamba Ukrainian agricultural imports undercut domestic prices and threaten the livelihood of local farmers. Bwechiba ngebi saru utege debibira wansi nyo ebe mire ya Ukraine. Kati oyagala na fabali mimunsi za fezino. Na oba kendeze bisale oroku agaro competing ila katale oba neda. Kati oba tu yagala tonda udati competition. Enere tilabali mibu okubanga bakula losses. Then chitegeza. Nti oteke do kubanga bochi ubanga we nteka teke gamba. Ukraine please na wakatu kuteke ke misoro. Emere yebiringa kugamba eri ku kigero kyekimu ekyebyensimbi awamu ne bannaffe bali abalala kati nno bano bamala okubanga bazizawo envumbo zaabwezo kyekyaviriddeko ssebo Zelensky n'akawa n'akulima naye kanjabula n'agamba sibikiriza mbatwala mu kkooti nteke doba tuwala mkoti hebi tuwali asubula kubanga abikiriza kati ya wetuli mkwanu gwange olunaku olwaleero kakati nunjaga na nkutegeze mele jituogira kwa ya dhuli la tuogira mele na ye mbintu biitirivu nyo omochere kwe guli kawunga kwe kari engano kwe ri njaga nkutegeze kugamba hebi ntubi nji nye bigwa mkowe ye mele chori no kumanya kakati nubiebebionge do kubanga vili itera ato kuchaya ganya bataka kati uruvanyumaru kufailinga dispute with the World Trade Organization amawanga Poland, Hungary ne Slovakia oluvannyuma bagambye nti nti bagenda kuva ku platform ya EU batondawo EU platform coordinating Ukrainian grain imports kati nga amawanga agali mu lukalu lwa Bulaya bonanga bavunaanyizibwa okubanga batunuulira tuyamba tutya emmeri ya Ukraine okutambula kati bana abasatu we balabye ngono agenze mu mbuga bone batisatisa ne bagamba nti fenogwo mukutu oba eyo platform gye tubadde tusinziirako kubayambako kubaganya ebirowoozo nti emmeri ya Ukraine tambuletia nago tugenda kubanga tuguvamo kati okusinza kuba naffe aba Financial Times bagamba European Commission mukusoka yali demanding ze nti bannaffe bano aba Hungary aba Poland ne bannaffe bano mukwano gwange aba Slovakia bali bayina okubanga bali vasinga bani ze bateka onti ebikokole bimwatadde ku mmere ya Zelensky mu bijewo naye ati nga bano babagamba nti temukkirizibwa you are not allowed to take unilateral measures on trade ekikwatagana n'ebyensuubulagana temukkirizibwa kwa gamba okubanga mwenga mwe mutu okukulangirira enteekateeka eyo ku munnammwe kakati abasajja bakulu bano nabo ne batuuka okubanga bano kula bana ba European Union nti mutugaana okuteeka envumbo b'ekikookolo okufenga ffe nga si mukago naye mumanyi kye tuyitamu waliwo gamba tuli mu mukago tugambe nti naffe katuve mu European Union kubanga omukago omuntu ogubeeramu nga guyina bwe gukugasa nga guyina bwe gukujuna naye bw'otuuka ekiseera ng'omukago gukunyigiriza oyinza okumaliza ng'ogovoddemu akati nawe tuli mukwano gwange gwatugoberera nti abasajja ab'omukago ogwa European Union benkugambye nti bali mu katu ekiddako tebannaba kubanga bakyekakasa abasajja babagamba nti ye bano tubaleese mu mbuga kati European Union egenda kaliga bammembaazi baayo oba nedda